Nkwaniriza nategwa mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo olunaku olwaleero olwokusatu ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi guno ogwokusatu 6:05 helicopter eya MONUSCO erabiddwako nga erimu ebyokulwanyisa ebyamaanyi era helicopter eno ebadde nga ebyokulwanyisa bino ebitwalira abajja abalwanyi aba FDRL abayekira bana ba FDRL nga bali mu kitundu ekimanyiddwa nga Numbi South Kivu Province nga wano waliwo 40 kilometers okuva mu kibuga Goma abayekira bana ba FDRL bano benyigira mu kitabantu mu gwanga erya Rwanda mu 1994 era abasinga baddukira mu gwanga erya Democratic Republic of Congo era nga bano baze benyigira mu bikorwa ebityobola eddembe ly'obuntu okuli ebikorwa ebyokabasa abakazi ebikolwa ebyokutta abantu kwokya amayumba n'ebirala ebyenjawulo abayekera abana ba FDRL bamaze decades eziwerako nga bali mu Democratic Republic of Congo era nga bano benyigira mu bikolwa ebityobola eddembe ly'obuntu Kumpi Nekibuga echa sake okulwanagana ku kyagenda maso wakati w'abayekera ba M23 era abajasi abasadak ne Fardc bakoze olulumba ku bayekera bano aba M23 olunaku olwaleero abajasi b'eggwanga erya DRC aba Fardc awamu ne Wazalendo bagenze maso n'okola olulumba ku bayekera ba M23 abali mu nsozi eyo kumpi n'ekibuga ekya Sake era nga bano baagala kubanga abawamba ensozi zino omuli abayekera bano aba M23 okusinziira ku mawulire agava mu Democratic Republic of Congo ng'okulwanagana kucha genda maso kigambibwa nti nga sawa mwenda ezekiro ekyakeesezo olunaku olwaleero waawuliddwawo okulwanagana okw'amaanyi wakati w'abayekera ba M23 n'amagye aga Fardc era nga abajasi bano aba Fardc nga beegatiddwako abajasi okuva mu ggwanga erya Burundi FDRL nga kuliko n'abajasi aba Sadak awamu ne Wazalendo bagenze maso n'okola olulumba ku bayekera ba M23 abali mu nsozi kumpi n'ekibuga ekya Sake era kigambibwa nti baagala kulaba nti balemesa abayekera bana aba M23 okweyongerayo mu kibuga ekya Sake awamu n'ekibuga ekya Goma okusinziira ku mawulire gava DRC kigambibwa nti M23 oluguudo lwe yawamba abajasi bano baagala kulaba nti barediza oluguudo luno reconnecting luli kumpi n'ekibuga ekya Sake North Kivu ate nga reconnectinga n'ekibuga ekya Bukavu South Kivu era nga kigambibwa nti oluguudo luno luyita mu bibuga ebyenjawulo okuli Shasha ne Minova kakati abayekera bana ba M23 bawamba oluguudo luno era nga kigambibwa nti abajasi aba Fardc baagala kola kyonna ekisoboka okulaba nti balemesa abayekera bana ba M23 era babajjako oluguudo luno bo abayekera ba M23 bakyalemeddeko bagamba nti baagala kuteesa ne gavumenti y'eggwanga erya Democratic Republic of Congo tebagala kirala kyonna okujjako okuteesa era bano bakyalemeddeko bagamba nti tebajja kuwanika kyonna bakikole naye bo si bakuwanika saawa zino